Ffenna tubadde tumanyi nti nno ekyokubeera nga abayimbi ennaku zino batambula n'eggaali kibadde kifuuse trend nga buli omu aba talina ggaali abalaba tawera lwa nsonga basalawo okutambula n'abantu abo be batambula nabo nga beetegefu okubeera nga beŋŋanga eggaali yonna gye basanze oba akavuyo konna akabeera kagenda okutuusibwa ku muyimbi waabwe. Wabula ng'ate yo poliisi ya Uganda oba Uganda Police Force evuddeyo n'ebeera ng'efulumya ekiwandiiko eky'amaanyi era ku press release n'egambye nga statement n'egamba nti statement ya bugaali obwo oba ya bubinja bw'abayimbi bwe batambula nabo okubeera nga bakola ebikolobero bye baagala okukola. Ng'ekisooka egambye the Uganda Police Force has observed a trend among musicians who are utilizing gangs to intimidate one another, leading to disorder and chaos at public events and entertainment functions. Akantu ako mukategedde egambye nti egenze neeraba nti waliwo kati ennaku zino ekintu ekitrendinga okubeera nga abayimbi bafuna amagaali ago oba obubinja okubeera nga beetiisatiisa buli omu okubeera nga akangakanga munne ekireeteddewo okubeera nga waliwo obutabanguko ku events ezo zibeera zitegekeddwa n'okubeerawo nga wabeerawo okulwanagana. Takomyawo ate eyongedde n'egamba nti these gangs have inflicted significant damage to property. Such behavior is both unacceptable and deserving of condemnation. Okitegedde nakyekyo nti obubinja buno bugenze ne buleetawo damage ku bintu by'abantu era n'egamba nti enneeyisa bw'ekyo tekkirizibwa ate era esaana okubeera nga eggyibwawo esaana okubeera nga ekoma era egaanibwa. Negamba nti we hereby issue a stern warning that all individuals involved in these actions will be held responsible for their conduct. Ekitegeeza nti egamba nti tubawoninze abo bonna abantu abenyigira mu bikolwa nga bino era bajja kuba bavunaanyizibwa ku bintu ebyo oba ku bikolwa bye banaabanga bakoze era bw'ekyo bwekomekkereza. Wabula nga waggulu w'ekiwandiiko kino yagenze negamba the Uganda Police Force has observed a trend among musicians who are utilizing gangs to intimidate one another, leading to disorder and chaos at public events and entertainment functions. Era egambye yabadde eraba buli kimu ekigenda mu maaso oba ebadde ng'eraba buli kimu ekigenda mu maaso nga bayimbi beekuŋŋaanyamu bafuna obubinja buno obugenda mu maaso okubeera nga butiisatiisa buli omu oba banne baabwe nga bagenda mu events zino ez'olukale oba mu bifo ebiri open for events oba mu events eziba zigenda mu maaso ate nga bikyankalanya. Naye nga mukwano nkujjukiza nti this is Patricia's latest. Make sure that you don't forget to subscribe, like and share. Tap the notification bell so that you can be notified whenever I upload videos on my channel. Thank you so much for watching. Bye bye.